awo sogera ku mirembe gya kwena n'abaana kumi sogera ku mirembe gya kwena n'abaana bo tuba bagezi nnyo mu kiraasi sogera ku mirembe gya kwena nti abaana bo basomye bulungi abaana bo bagagalana bafumbiddwa abasajja abanene abalina ko ssente niwabula ajogera ku mirembe gyetuli mukama waffe Yesu Kristo nga omanyi nti ne bwenfa ngenda kusikira obulamu obutaggwaawo mukama waffe yebaze